Presidenti w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni afulumizza ekiwandiiko ku bulumbaganyi obukoleddwa ku musajja we General Edward Katumba Wamala mwamusaasiridde okufiirwa muwala we ne ddereeva. Ategeezezza nti ayogeddeko ne Jeno ku lukomo lw'essimu emirundi ebiri ng'ali mu kukolebwako bulungi. Ategeezezza nti baakulwanyisa abazzi b'emisango baayisa embizzi nga bwe bazze babalwanyisa mu biseera eby'emabega. Agambye nti balina we batandikira okuyiga abatemu bano. Ayongeddeko nti enkola empya eya digito ng'emmotoka zonna zirina kamera ne bodaboda zijja kuyambako abakozesa emmotoka obubi okuzza emisango. Pulezidenti asabidde Jeno Katumba asukema agambye nti omukuumi we teyandikubye masasi mu bbanga nga yandikubidde ddala abatemu bano ku nnyama n'abatta okusinga okubakanga. Ategeezezza nti okukuba amasasi kukanza abatemu ne badduka naye ng'okuttako omu oba abawera kyandibayambye nnyo. N'obwakabaka busaasidde Jeno Edward Katumba Wamala olw'ekikanga bwe kituuseewo. Amakya ga leero abazigu bwe balumbye emmotoka ye ne bagisindirira amasasi agasse muwala we Brenda Nantongo kw'ossa omugoba w'emmotoka ye Haruna Kayondo. Katikkiro Charles Peter Mayiga agambye nti kyannaku nnyo okubanga Jeno Katumba abadde yaakafiirwa nazaala we ate ebyo we bituukiddewo. At the same time we learned this morning that Jeno Katumba Wamala lost his mother-in-law, who has been a resident of Najjanankumbi. On behalf of the Kingdom of Buganda and on my own behalf, I extend our condolences to General Katumba for the death of his daughter, his driver, and his mother-in-law. Obwakabaka nga buyita mu Katikkiro butegeezezza nti ebikolwa bino byeyongedde nnyo abantu bwe basalawo okubeera n'emmundu ez'enjawulo nga tebamanyaani mutuufu bwe batyo ne basaba gavumenti okwongera okuvaayo ew'ebibonerezo eri abo ababa bakwatiddwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka kuba bannayuganda bangi abafudde mu ngeri bw'etyo. We call upon government to carry out thorough and exhaustive investigations so that the culprits can be apprehended and be brought to book. Obwakabaka era bwebazizza Mukama Katonda asobodde okutaasa obulamu bwa Katumba Wamala obutatibwa bazigu abo wadde nga butwaliddemu muwala we ekintu eky'ennaku.